Ampuliriza omulungi, nkulamusizaako nnyo era ne nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula era esooka amaka g'abakadde bange. Mu kitabo kino ndikumma okulya ekyawandiikibwa mukadde waffe Solomon Ikkempalanyi. Mu kitundu ekiwedde twalabye ng'omunyumi atunyumiza ezimu ku mboozi abakazi ze baakwatiranga ku luzzi, era mu mboozi ennyingi ze yatunyumiriza mukyala Lulyangente ezisinga ye yabadde azeefuze. Weewaawo we twannyukidde nga tufunye omunyumi omulala eyatandise nga yeemulugunyiza bba eyagenda ku bugenyi n'amwerabira. Ekitundu ekyo awo wennyini we twakifundikiridde, kati nkusaba onzikirize wennyini awo wembanva nkwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno esooka amaka g'abakadde bange. Banne kwe kumusekerera ne bamugamba nti aba takwerabidde nnyabo, bw'aba ow'okukola atyo asobola n'okukikola mbugenderevu era ayinza n'okuva ewaka n'akulekaawo ng'oteguukana ne guno ne guli. Naye kwe kubabuuza nti naye bannange aba akoze bulungi? Ko bo nti ate aba akoze bulungi, ekikolwa ekyo ku bwakyo kifaafaaganya amaka, naye munnange akusinga akukubya gw'oli nagwo. Awo we yaddiramu nti ekintu ekyo kubanga si kya bwenkanya era ndowooza olw'obusungu obungi kyennava ntuuka ku bye ŋŋenda okubanyumiza. Ko banne nti onyiiga ng'olekamu, otyo tuuka ku ntabwe. N'alyoka abanyumiza nti baze bwe yadda yajja akwataganye n'ekisawo n'akagugu n'endeku ye, bulijjo ng'abadde ava olugendo oluwanvu ng'ayitira mu luggya nti oluwa, naye ku luno yayitira mu ddiiro nga ne bye yali aleese amaze okubissa wali. Nange olw'essungu namulamusa mpiikaana, era olwamala okumubuuza n'okumukulisaayo ne nzira emmanju gye yali agenze okumukimira amazzi. Naye mba nkyali eyo ne mpulira omukazi ayita emiryango. Yali mukazi nnamwandu eyajja okutulabako. Bwe yategeera nti baze yali ava lugendo luwanvu ng'amukulisaayo bulungi ng'amuddaabiriza. Baze kyabeereddemu kannankwanga nagenda okuwulira ng'abuuza omukazi nti nyabo, olya ennyama y'embuzi? Ko nnamwandu nti ye ssebo, njagala nnyo. Awo baze ng'akwata kisawo ng'aggyamu ekitereke ky'ennyama ennyingi nno ng'akiwa nnamwandu ng'amugamba nti obugenyi buubwo twala weeriire. Nagenda okuwulira ng'omukazi yeeziribanga yeebaza, nange kwe kwanguyirira okudda emiryango ndabe omukazi kye yali yeeyanza. Bannyabo munsaasire katono nfe ekitiibwa. Nasanga omukazi asitula ettu ly'ennyama eddene asiibula. Ne neegumya ne mulamusa, ne njagala mmuwerekereko mmubuuza ntegeeze kye baali bamuwadde, naye ne ntya. Omusajja bwe yangabako bw'atyo ennyama era oluvannyuma n'antegeeza nga bwe nali saamwaniriza bulungi, kwenkana nnamwandu kyeyava agaba ennyama yonna gye yali ajje ku bugenyi. Banne kwe kumuzimba ne bamugamba nti nyabo, tosunguwalanga oba okunyiiga okwenkana oba okusinga balo. Buli lwabanga avuddeko ewaka okumala akaseera, oluvannyuma nadda, omusanyukiranga n'omwaniriza anti nga munnange gayita ku kibi ne gaseka. Nze olw'okubanga seetabanga mu mboozi z'abakazi bali ku luzzi, nayiga ebintu bingi nnyo kubanga nawulirizanga buwuliriza ebbanga lyonna. Ebirungi ebyayogerwanga ku basajja babba b'abakazi abo nga n'ekitange mw'omutwalidde byabanga bitono nnyo, era omukazi eyayogeranga ekikolwa ekirungi ku bba nga banne bamwesiimisa nnyo nga n'okwewuunya kwe batadde. Abasajja okudda amatumbi g'obudde, okudda nga abamu batamidde baweddeyo, okubaguzangawo enzigi eza buli kakedde ekiro n'okubajjuzanga emmere ekiro ng'abantu abalala bonna beebase dda, gy'emize egyayogezanga abakazi ebikankana ku babbaabwe.
naye nga bw'owuliriza emboozi zaabwe ezo n'obwegendereza ng'oyinza okulemwa okubasalira omusango okubasinga nga babadde banyooledde babbaabwe ensingo. Kitange yagugumula ennyumba nnene nnyo gye yatuuma Mungolokosa. Yaliko oluggya lunene, omwo nno mwe twaligitiranga n'okwegiriisanga ebyana by'enjiri. Emirundi mingi bwe twamalanga okulya ng'abakulu batugamba okuddukaddukamu mu luggya mbwe emmere etukke mu ntumbwe. Baka Kitange baali bakazi balima era nga bannammere, kubanga ensuku ze twalina ezaali zijjudde emmere eya buli ngeri zaali nnyingi. Ku mituba emingi gye baali basimbye mu nsuku kwe kwalinga balugu eyabalanga n'akunakkuna. Mu kiwonvu oluzzi Nnababire mwe lwali lulannamidde nga weewali amayuuni agataabutukanga, Kitange ge yayagalanga ennyo okusinga emmere endala. Buli lwe twabanga tukimya amayuuni mu kiwonvu nga tutera okuzannyirayo n'okuddiŋŋana enjogera egamba nti wulutu wulutu ng'amazzi g'oku lutimpa. Ekyalo kwe twali kyali kyesereekeredde abantu bangi abaali abamanyifu ennyo mu nsi. Kitange teyali mwami, naye nga bw'otuuka ewaka ogamba nti wa mukungu mulamba. Abaana twali bangi ewaka, era ab'enjogera embi oluusi baatuyitanga luggube oba lwebeeya ng'olw'enkoko. Baka Kitange baali bakozi ba mirimu ba kayingo. Obunyonyi bwagendanga okukaaba awo ng'obudde busaasaana, nga bo baagolokose dda beesiba ngoye zaabwe mwe baakoleranga emirimu. Enkumbi nga bazibagalira, obwambe nga bubadda mu nkwawa, nga n'ebibbo babikwata olwo nga bagenda mu nnimiro kukunsa mmimbi. Mange yateranga nnyo okugamba munne nti koonooweeka tokalinda kusaaba ttaka. Okulima kwa buli lunaku tekwabanga kwa kwekenenkula, olubimbi nga lumala kuwerera ddala, ate okwo kwe baavanga ne bagenda basoggola oba okusima lumonde. Emmere baagikoleranga wamu, naye nga nannyini kiyungu akola emirimu mingi okusinga ku munne. Bwe yassanga entamu ku masiga olwo ne yeewungula mu lusuku n'anogayo obutula oba ebbugga. Yalabanga entamu esowodde oluusi nga tukuyita kuyisa mukka oba kubuguma, n'alyoka aseruza enva. Ffe ffenna abaana twayagalanga nnyo okweriira amatooke, era bwe twalabanga basalaasala lumonde nga tutunula bubi. Bakadde bange nga tebeefumbyafumbya mmere entono naddala ekyemisana, kubanga amaka ga Kitange gaali ga musajja wa kisa nnyo. Abantu ababanga bayita mu kkubo abasinga bwe baalengeranga nga tulya baakyamanga bukyami kweriira ku mmere. Era ekyasinganga okubalabula nti tulya z'enkoko ezaakuŋŋaaniranga awo ku mulyango nga zirinda okuzisuulira obukunkumukwa nga tumaze okulya. Ekigambo bufumbakafu n'amakulu gaakyo abakulu baabitunnyonnyola bunnyonnyozi, naye ng'ewaffe tekimanyiddwa. Olujjuliro lwabanga mu kuŋŋaanya, anti nga ffenna abaawaka tutuula ne twebulungulula, akasiriikiriro ne kalyoka kalamula akanyego nga tulya, amatama ne gafunye ebikonde. Bannyaffe baasoosootolanga emmere ne basena enva era n'okubegera buli omu muntu omukulu eyabeeranga ku lujjuliro. Kitaffe baamubeegeranga n'okusinsimula ne basinsimula. Ekikolwa ekyo Kitange teyakiraganga nnyo nti kimukolerwe, naye ng'akyagala era nga bo bakazi be bakikola bulungi mu ngeri yaabwe. Bakadde baffe beekuumanga nnyo obutamala nva mu nsaka ng'okulya tekunnaggwa, kubanga baatyanga okubulwa enva z'omugenyi eyabanga azze nga tukyalya. Olujjuliro Kitange yalussangamu nnyo ekitiibwa,
ffe abaana nga tetukkirizibwa kulwogererako okuggyako mpozi ng'obadde ogamba mukulu eyabanga akukoleza nti mazeewo nnyabo. Kyokka era ng'okyogera mpola era walabanga okwogera kuyinza okukuleetera emitawaana ng'osirika olwo ng'otuukiriza enjogera egamba nti otunula ng'omukoleza amazeewo, kubanga mu kifo ky'okwogera otunula butunuzi n'okomba engalo oba emimwa oba okugaaya amatama ameereere. Naye bba abakulu baayinzanga okwogera naye era nga boogera ku bintu bya ngungu. Taata eyasinganga okwogera oluusi yabanga asiima emmere eyabanga emuwoomedde ennyo, olulala yayinzanga okusiimako enva zokka, emmere n'atagifaako. Ampuliriza omulungi, nkusaba onzikirize ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula yaffe eno amaka g'abakadde bange. Wano wennyini we mba nkifundikirira. Essuula yo kubwayo mpanvu naye omulundi oguddako nkakasa nga tulina okugifundikira. Atakuumira mpeera abankuumire, mwenna mubeere bulungi era mweraba.